Hello? Wangi? Mbaddeko awo ewuwo ne baŋŋamba toliiwo. Mbadde ntambuddemuko naye kati nkomyewo. Ky'ogamba wooli kati nzije? Kale, kanzije kati kati nkuleetereyo ki? Ice cream. Kale. Neyansamye sikutegedde. Obadde munafunafu sibitegedde ebyalwaleero. Ah, anti nga bwe nakunyumidde nabadde bize ku mulimu bankozesezza katono era singa sikuba nti nkwagala nnyo wallahi nkulayira mbadde sigenda kujja. Eh, naye olwokuba nti omukwano omungi gwe nina gy'oli wallahi nadde sobola kukusubwa. E, kati mukwano osuubira ninza like ninza kuddamu kulabako ddi? Nze wonjagalira mbaawo. Are you sure? Naye mukwano nga sinnajja kusimu waŋŋambye olina ebyo ekyokuŋŋamba ekyamakulu. Ono omusajja mwenzi. Naaka naye mukubira takwata. Omusiru naafulumya. Naye lwaki neemenya n'essimu? Lwaki sibagoberera ne mbakuba ebifaananyi? Okikola. Kananguwe ebifaananyi. Hassan, ova wa? Oli oli oba mbadde ki? Naava. Nsonyiwa. Njagala ompulirize bulungi. Weesonyiwa amaka gange. Ebyo bintu by'ogenda ng'otambuza eŋŋambo. Bannange yakakubye. Ne kaŋŋaŋala ekiro kyonna si ke keekalakaasa. Ky'ogamba olubuto terwavuddemu? Kyo kye neekakasa terwavuddemu kubanga ne ku makya wano kazze wano ne tunyumyanyumyamuuko awo. Mweruli. Njagala obeere mwegendereza. Weesonyiwa amaka gange. Simanyi kiki ky'onjagaza naye njagala kwesonyiwa amaka gange. Ojja kunfunamu obuzibu. Tomanyi nsaanyi, tomanyi mulimu gye nkola. Okitegeera? Ndowooza otegere kye nkugambye. Yali musajja muzibu nnyo. Ona nti mbadde ngezaako kumunnyonnyola nti waliwo omuwala gwe battira ku kampuni yaffe. Naye baamuttira mu ntiisa ey'amaanyi ennyo. Ndowooza okitegere. Bw'atyo omusajja we yanyiga nnyo. Mulamu, tusanyuse okukulaba. Bamuttira mu ntiisa y'amaanyi. Mwali oba taliimu? Mukwano, nsanyusa okulaba mukwano. Osiiba otya? Nze nali wankyawa. Tuulako wano, mbadde sikusuubira nako. Osiiba otya mukwano? Bulungi mukwano, gwe osiiba otya? Kyendi. Gyebale. Kale ssebo nawe gyebale. Naye gwe ng'oli luno banna olya biki? Obula nnyo naawe. Ennaku zino olya biki? Ky'ogamba mbadde ki? Bannange kyuka ndabe. Yayayayaya Nakimbu. Maama. Kiki mukwano? Leero lwaleero ngenda kulya boyiro mazima. Twale. Naye mukwano kankubuuzeemu, onjagala? Sya. Nakimbugwe ekyo tekyetaaga kumbuuza ekyo. Okimanyi nti sinze nannyini wa wano. Sinze nsasula eno ennyumba. Kati lwaki okimanyi gwe oyinza okusasulira omuntu ennyumba nga tomwagala? Nze nkwagala. Wadde okimanyi nti wanjagala nina omukyala. Naye ekyo tekiŋŋaana kukwagala. Nze ekintu ekikundeetera okukwagala okimanyi? Ebintu byo birungi. Kati mukwano gwe obadde tokimanyi nti nakuzibwa ssenga wange? Mubutuufu nali sikimanyi naye kati okuva leero nakkirizza kituufu ssenga yakukuza. Ebyo mukwano nga bikyali awo mm. Na surprise. Surprise? Okakasa? Nze mbuyamu mbuulireko. Eh, bannaaye. Kuze nga bangamba ti nina ebigambo bingi mhm. Tera sogera ne boogera mpaka olunaku we luziba aha tera nandiba nga sirikako kiro omutumbi nga nebase naye maama olwaleero mpulira nga bipeddeko nze mukama katonda kozesa ebigambo kiza okukwebaza ono omusajja gwompadde ku guno mulembe nga tasangika mhm. Kati mwami wange nzikiriza kukolera ekisinga kwagale aliwa aliwo ono malaya zogenda oterekatereka muno olowooza sikimanyi. Aliwa nze njagala tambira. Kalakasa ebintu ebitali. Ate oteweero ojja kufunamu bulooka ya bimalaza bimalaza. Osibye otya ennya? Naye kisajja gwe obwenzi. Ogusajja nagugenda nga guzunga mukazi otudobere waka nga weekuumye ogusajja nga gubeereyo gukuzungizako ebirwadde gula Naye gwe oli musiru. Ndi musiru nti. Wakalakasa. Kyokka bino simanyi. Ah, ah, nedda baaba. Tuulirako wano. Si musiru busiru. Naye tonvuma busiru. Naaka, tewerabira bye naggambye. Kaakati mulamu, ekikubisizza muto wange ono ne mutuuka n'okwagala ofiirwa omwana ali mu lubuto? Mulamu, simanyi biki Nakyalo oyo bye yaggambye, naye njagala ompulirize bulungi. Twakera wano ku makya ne tuteesa nti tugende tutunde ttivi yaffe eno tufune omuntu anatuwamu akasente kasobole okumuyambako ku lunaku luli ng'asumulukuka. Naye Nakyalo owo gw'olaba mu kifo ky'okugenda mu mikwano gye okunoonya okulaba nti tufuna omuntu atuwamu ssente, yakomyewo ssaawa ttaano ez'ekiro ng'ava mu bbaala. Kitoyogera ku mazima musajja ggwe. Okakasa nabaddeko mu bbaala? Ye lwaki weewolereza? Oba tewabadde mu bbaala lwaki wakomyewo ssaawa ttaano ng'owunya omwenge? Wampuliddeko nga mpunya omwenge kitemu ggwe? Nnyabo tompita mutemu. Oli mutemu ate fuluma otambule onviire mu nnyumba yange. Gano nnyumba yo kufa gano maka. Kuno kuliko ekikyo. Nano nakusanga tolina ky'oli gasiya ggwe ne nkuyamba empale wali oyambala za naye nonzirako n'onkuba ng'ente mu nnyumba eyange. Ku buliri bwange noyitamu bamalaya. Malaya baki olinako wali osanzeko muno gwe mukazi gwe wali wali osanzeko muno ngali. Musoke mukkakane. Naaka, kakati olaba ebintu by'amaka si bwe bityo bwe birina obeera. Ebintu by'amaka obikwata mpola, si buli kimu nti kirina obbayombya. Buli kano ne kali nti muyombe. Baaba nkooye atambule anviire mu maka gange. Olaba Naaka, bino eby'okutuuka n'okwerangira ebintu simanyi mu nnyumba simanyi bino. Omuntu kasita mufumbirigana mufuuka omuntu ogu. Nze olaba baabawo mbeera n'ebinyiga bingi. Naye ebintu ebimu eby'amaka ogumako. Si buli kimu nti mulina oyomba muyombe muyombe. Eh, mugambeko mulamu mugambeko. Aŋŋambe biki naawe? Amugambeko naddala bino eby'okuwuliriza eŋŋambo z'oku kyalo. Agenda anonooza buli kimu. Nalina ka neighbor kano akawano simanyi kanaava kano ke tusanze mu kkubo. Kamubuulira eŋŋambo ezitaliimu na makulu n'azeesiga. Oba alowooza buli omu aba amwagaliza. Eh, kamugamba n'ebintu ebitaliyo eby'ekisiru. Mugambeko gyeddeko eŋŋambo azeesonyiyire ddala ze zigenda omwonoonera amaka gano naye takimanyi.